Osobola otambula n'ogenda mu America, n'ogenda e South Africa, n'ogenda e Indonesia, n'ogenda e Juba, n'ogenda e Gulu, nga tosanze mukazi awooma nga Flavia. Kati Kanyike buli wabeera eri nalaba, jukira Flavia mu America abadde yazaala, alinayo abaana balala bameka? Babiri. Babiri. Kati buli wawulira obuwoomi nga bulinnya ku mutwe, ng'agamba Flavia alisi kamunefuula atwala ennyumba, nfune oluwendo okwogera naye akomewo, kubanga abasajja abamu bamanyi nti bw'otulugunya omukazi gwe wazaalamu kasuku, tobaba omukola ekino, omukazi kijjamuwa talking ki ati nyambaako saka ate olabise nga mawube mu interview. Talking eba talking point oba talking base? Talking base. Talking base. Kati Kanyike Ayagale yalowooza muddemu mwogere. Anoonya talking base nani? Nye Nafu Flavia. Kubanga between me and you, ku bintu bye nalabako omwana wa Kanyike, ekyokubiri, Flavia agamba nti ennyumba agibbira mwana bw'aba nga agikola ki, naye Agibba. agamba tabba nnyumba kuba ye yateekako, naye Flavia akyateeka sente ku nnyumba. Manyi sagala kiwolereza, ate amanyi nakyo si kyekitegeera ennyo. Gwe mukulaba okolowooza ki? Kuba Flavia Kanyike sifunanga mukisa kwogerako naye, kuba nze nali side yaani, nze ndi musajja asobola kuva musajja ki? Musajja munno. Muno. Naye okusinza ku mpisa za Flavia embi, kuba Flavia alina empisa embi, kyo kikkirize. Talina Ah, mpisa ah, mbi. Kasuku, bw'oba nga oli musajja, baba banoonya school fees. Baana bo. Abantu mulekerawo okuzaalazaala ennyo, temufuna mirembe. Buli dakiika school fees. Kati abaana bali mu international school, nakawa Bakusaba miliyoni fees. 35. Kati bano basaba enkya baagala, bwenkya bambala pink Friday. Aga amasomero agali international gye musomeseza abaana ga kisebu, osimanyi ku Monday red, simanyi ku Lwokutaano pink, bunaku olina okugula uniform. Kati mbadde nkugamba nti okusinziira ku Flavia, nze kubanga nabuuza Flavia ne mugamba oyagala kubba musajja kikuta, tumalayo mbuuza. Ati tugimaleyo. Kati oyagala nkole ntya? Tosobola kuŋŋamba nti kati wano obuze dda ku mulamwa. Ogambye nti wabuuziza Flavia. Kati okusinziira ku Flavia, okusinziira ku ggwe. Nze kubanga saagala muwolereza, nakyo kirinamu empisa zaakyo ki? Embi. Naye mu kusinziira point zaakyo zekiwa nti bwe mba njagala ennyumba, ennyumba erina kubeera mu mannya gaaki? Ga mwana. Naye ate weteeka mu ngato za Kanyike nti Kanyike talina mwana omuki yekka. Kubanga nambadde njagala batuule, Anti Kanyike- Kanyike akwate abaana be ne Flavia, ennyumba zibeere mu mannya g'abaana bo babiveemu. Era nti eno emasanafu ateekeyo oli. Ah, tosobola kukwata Wokka mwana. waayagala. Kasuku. Kanyike musajja mugagga. Kasuku, era embaga gye wakola, embaga gye wakola Ah, ah, yasabira. Gyewasinika agannyo eyiyo, ngenda kwogerako eyiyo neyange. Nze nawasaako emyezi omwaka mulamba, nga omukazi akubuuza obuyimba bwe bunamwaya, njagala buwa mwana. Nze natuuka n'okwegaana ebyobugagga ebimu. Bane, buli mukazi andaba sirina kyabugagga, ndi mwavu. Ne Makindye batwalawo, ne Namugongo batwalawo, ne Bajjo natunzeeyo jjo, sirina na malaalo. Omukazi baagala kutta. Kati lwaki baagala kutta? Ebikazi bino bifa nnyo ku baana baabwe. Kati nze kati njogera nga father. Kati nze omuntu alina abaana babayita batya mu Luzungu? Ndi single father. Yeah, parent. Kati I'm speaking as a single father. Single parent. Kuba